basebo ne bannyabo mbalamusiza naddala bannabutale era nenamusaako n'abantu ba Masajja division mu municipality yaffe eya Sabagabo Makindye era nenamusa ne mukyala wange awaka Mama Alice omulamusiza naye mulamusiza webale kubanga ate omulimu ogukwasa maanyi esebo njagala tutandikire ku mbeera eri mu katale omanyi bulungi ekigenda mu maaso mu ggwanga obulwadde bufuuse obulwadde naye abaffe embeera eriwo kati ebayise etya mmwe kati mu kutwaliza awamu embeera ebadde etunyiga emabegaawo okuviira ddala wiiki eri nti ebintu byayingiddemu ab'ebyokwerinda naye ate nabo sibanenya kubanga kyekibadde kiteekeddwa okukolebwa olwokubanga obulwadde bwajjidde ku sipiidi nene n'enzita gye buttamu abantu kale nga ebifo ebirimu abantu abangi byasangiddwa nga ebimu biggaddwa naye pulezidenti ku mulundi guno twakkanyiza bulungi naga nti obutale bugira bukola ki bukola ndowooza muli kyazuulibwa nti abantu alwadde naye ateeka ofuna ekyokulya kale ne balekawo omulyango ogumu nti emmere eve mu butale era tubadde tutambula mpola naye tusanzeemuko obuzibu mu kiseera ekimu nti ng'amazzi gatambula nnyo nti ojja kwesanga ng'akatale keetaaga ebidoba by'amazzi 100 buli lunaku tulina okugula eddagala erigenda mu mazzi ago akacupa kabadde akamu kokka kagula singi 15,000 naye akamu ako ekinene nnyo katabula ebidomola bimeka 2 kakati bwe mba nkugambye ebidomola nti twagala nga 10 otegedde nti ensawo ebeekola ki ensawo ebeekwatibwamu so nga ate abantu bambi toyinza baddako kulabika nti obateerewo emisolo emiki emirala wabula mu kiseera kino tubadde tukyayambisa sente ezo zennyini zimu zebakola ki zibasasula okulaba nti tusobola okuddukanya embeera tusigale ng'abantu bakola kubanga bwe banaggalawo wonna ng'omuntu alina wajja mmere ekizibu kiyinza okuba ekyamaanyi. So for now ani agula ebyo bikozesebwa kati mu kiseera kino ffe management yaffe ya Nama Supermarket yekola ku mulimu ogwo era ndowooza n'obutale obulala ng'owino ffe ab'obutale tetulwawo tuteeka mangu mu nkola kubanga twakitegedde nti baatulekeddewo space. Bani abalwawo ogamba nti mwatemulwawo ffe bwe batugamba lw'okuba tuli mu bintu ebikwatibwako ebimu bibaamu akasente ekyamazima tubadde tugezezaako okulabika nti tugula ebidomola tugula mu kiseera ekyo kyennyini webakolaffe nga basente ku sente ezaani ku sente zaffe n'abasuubuzi ezo ezammwe n'abasuubuzi ziri ze baasonda emisolo gye mubajjamu basasula ezo ez'emisolo tusooka ne tugaa nti emisolo ogwo gwennyini gukole ku byetaago bino nga tetunayinzaamu nkola nti ndala erowooza nti omuntu wandibadde tumwongezaako ku sente naye tukozeseza sisitimu efaanana bwetyo. So mmwe kugamba ekyo kiba kikolya ddala bulungi temunnabagamba nti ate bannange ku mbeera eriwo musooke mutwongereyo akasente era sandyagadde bantu bakikozese kubanga ekintu kino kyabadde kyogeddwa nti kya mwezi gutya kya mwezi gumu kale n'abantu nabo tulina okubasaasira nti bw'oteekawo sente nga bwe gavumenti ebidomola 10 kati amazzi ga buseere kitegeeza gye emitwalo emeka twetaaga eddagala lya mitwalo 5 buli lunaku olaba nti sente mpitirivu omwezi gumu gwokka guyinza okugwako nga guli miliyoni 2.5. kakati mukozesa kimmwe mukozesa sabbuuni bino abasawo bebaaliko mendi ga sanitiza mukozesa kati ebintu byonna twabigasse ffe twaddidde amazzi ne tuddira sabbuuni waffe yennyini ono ne tuteekamu ne sanitiza oyo so mubigatta tugatta olw'okulabika nti ddala ekintu kiveeyo bulungi. Chairman nga munyiza akasente sekanjimu esente si kikulu wabula mufa ku bulamu bw'abantu wabula obulamu bw'abantu kyekisinga obukulu bw'otunuulira endwadde eno gyeri yetta abantu butuufu wennyamira mulino olyanga okwatibbwako nnyo olabira ddala abantu olaba baffe Italy abantu baffe Spain ate olaba nti abantu batandise okulwala nawana ewaffe kati twesanze nti abantu bavudde Dubai ne bajja baleeta wano obulwadde olaba nti waliwo obweraliikirivu bungi kino embeera ya bunkenge guno gwe mulundi gwokka gwenziziza ekifaananyi okulaba nti ekiriwo kifaanana wakati kifaanagana ddala n'olutalo embeera gy'olaba efaanagana n'olutalo tewali njawulo n'olutalo masasi gegabulamu kubanga mizinga gikuba naye owulira nti abantu bafa 6 abantu bakwatibwa obulwadde bwe bati olutalo lwennyini kutoba lutalo lwennyini tugenda twenganga tutira tugenda kumalako tutya nalwo
kati ekirungi kyenayagadde olwaleero kyendabye gavumenti eno nze ndudde nga njetegereza kuva buto nga ndi muto n'emyaka gy'ofugidde mingi naye nga 13 plus kyamaani omulundi guno gwe gwokka gwendabye ng'olaba pulezidenti afaayo ng'olaba minisita w'ebyobulamu afaayo naye kati gwe mulundi gwokka gw'olabye nga tufunye ekizibu mu ggwanga ekitukwatibwako abakulembeze ne bafaayo n'olaba nga omukulembeze ku ntikka afaayo ekyensuso ne minisita ng'akoze ekyo kyatubanga yakadressinga abantu emirundi ena mu wiiki so nga ate ne minisita omulaba ku tv buli kaseera abeerako obudde bwonna buli kaseera aba ayisaawo ebiragiro ebipya abanyonyola abantu kyakola bambi omukyalo oyo akoze bulungi akoze ng'okyawaana omukulembeze w'eggwanga okubanga akoze bulungi ne minisita okubanga akoze bulungi gwolowooza ebiragiro byabwe bawa bituuka bulungi ku muntu ali mu kyalo kyaffe eri erakaayi kakati ekizibu ekibiri mu gavumenti eno nti waliwo ebiragiro ebiweebwa waggulu kati abawansi ne babijemera batya kati gavumenti erina kyeyini tulina local government ne tudda waggulu kuyo mu nkola eno eyawansi eyo kubanga kati kikwata ku buyonjo obuyonjo parliament erina ngeri gyejja bujjako okujjako nga yakola dde amateeka naye kakati ekisookebwako pulezidenti bw'awa enkola erina okugobererwa kati ate division ne subcounty ne municipality oba ne city ziringa ezitafaayo abamu ffe ng'abantu kyetwalowoozezza nti olwokuba kino kirabika tekirimu byanfuna kugamba tulina abasawo b'ebyobulamu ku division zaffe naye tonnabalabako nga bambadde nga 10 nga batambula okunyonnyola abantu singa kibadde kyakujja musolo mu bantu olabira ddala ttiimu kale kanzire ewaffe nga masajja division olaba nga abantu nga 20 bavuddeyo basolooza omusolo naye kino kyabulwadde bandibadde basituse dda ab'ebyobulamu chairman wa division town kiraka okulaba nga tutambulira okutereza ebiragiro by'omukulu nga bwakoze eki nga bwabiyogedde naye kitegeeza waliwo oluwonko wakati wa pulezidenti byayogera ababiteekesa wansi tebakola ki kyova olaba babiyingiddemu magye naye gyenjagala kibooko woganye okugondera ebiragiro kinandisabye luutu eno pulezidenti aveeyo ateekewo enkola bakke ku division oba subcounty bazibuuze kiki kyezenyigiddemu okukola ku nsonga eno eriwo kyogeza okutegeeza omukulembeze w'eggwanga akola omulimu gwe nga bw'alina ogukola kale luutu eno agukoze nga bw'alina okugukola sijaga nti bulijjo naye leero ndaba nti bwekyo bw'alina okukola tugambe nti akoze oba agezezzaako oba okitegeera tutwale bwetu agezezzaako ku kino ekiriwo sigeza nako akoledde ddala ku kino ekiriwo obubonero mbumuwa weewale nnyo kakati kitegeeza ye ng'omuntu akoze ebyo kyalina okukola naye mwabali wansi eno naffe nkugambye kati bw'otuuka buli katale wolaga osanga nga tutaddewo kaani osanga nga tutaddewo amazzi osanga nga tutaddewo sabuuni osanga nga tulwanagana n'abantu tutoyingira nga tonaabye muki naye bano abasasulwa ssente z'omusolo aba division ne municipality ne subcounty oba neerosi nazo kanziteekemu tezinnafaayo kwenyigira mu kintu kino kutambula nju ku nju because tusuubira ngaolaba nti wewawaawo okusolooza emisolo abasente baba batambula nju ku nju ne bakonkona oba ekitegeera ne bagawana akasente kano tukeetaaga kakukuuma byalo something like that but this time round sinnaba kulaba muntu ajja wange oba abantu ab'enjawulo bacomplaininga tetunalaba bantu abo batambula kugaba naye tyagudde mu nsi mukimanyi nti nedda twetaaga mukole kino nekino nekino kakati mu mbeera eyo golooza nga ggwe obanga oyina ekitundu kyoliidinga nga ggwe ssentebe abantu b'ennamasuba naye ate n'okola obuyonjo n'okuuma obuyonjo mu kitundu kyo nga mu katale naye ate nga gye bava gye basula tebakuumye buyonjo kale ekintu ekyo oba ogenda kiyambako otya ggwe bwa oli mukulembeze kyekiri kyenkugambye olowooza tolina gwe kwogerezeganya ne bali bakulu banno kakati abantu basigala kuwulira kintu kimu kyentegedde mu ggwanga kati ebintu byonna bibadde byesibye naye abantu bawuliriza Museveni namagye okitegedde ebisigadde tebibaawo
nga bwe nkugambye nti wansi eno bwe kiba nteekateeka yakujja ku bantu musolo abantu abali ku madivisioni ku municipality ku sub county bafaayo era tubalaba ne tisaati bazambadde naye mu kiseera kino pulezidenti akole okugezesa agende wansi kale ajje waffe Masajja ajje Masajja division abuuza abantu nti omusawo w'ebyobulamu mu kitundu kino mumumanyi bwafunayo abantu 20 abamumanyi nze nja kugalamira Nkubwe Nambooko kitegeeza tewali bakola naye bakolera ku bitebe byabwe gye bali so mu kiseera kino bateekwa okwambala amataawo ng'edda bwe kyabanga ti ab'ebyobulamu abo batukubirizanga okwambala amataawo nabo nga bagakoze eki kakati kyekiseera basitukiremu batereeze ebintu nga pulezidenti bwabikola ki bwabyagala olowooza tebantu bo nabo tebatidde kufa nga ate babyabulamu naye nga balinga abaganda nabo batya okutambula mu bantu okufa nga batidde okufa nga bwe baganda nabo oluusi gye banaatambulira bayinza okufuna obulwadde obwo oza tebayinaamu fiye eyo mu bo nga baabi byobulamu ku divisions ezo okutambula mu bantu ensonga lwaki balemeddeyo nga naye I have that feeling nga balemeddeyo ng'amagye go gasse wansi ante amagye go munaye kisinziira ebiragiro by'amagye byanjawulo newe bagamba mu magye newe bagamba kyolaba nti kikyamu naye nga komanda agambye nti Robert kola kino ogabugambye yesa nosobola ki nosonga so kyenyinza okusabamu embeera nze kubanga nti nga gwe ssentebe wakatale kwogerezeganya ne bassentebe abo ab'ebyalo abo ku division oba okitegeera ne mukuŋŋaana ne mwogerezeganya because lwaki nkugamba bwe nti newoona akuuma obuyonjo mu katale ne bubeera bwe buti naye nga bazibadde abantu bo tebasula mu katale si bwe guli balina okuvayo baddewa ewaabwe naye nga ate ewaabwe kizibu obukyafu gye buva kitegeeza there is a possibility abantu bano okubanga bakola ki nga bafuna obulwadde ssentebe okuumya otya obuyonjo mu kitundu kyo naddala mu bantu bano kubanga nalabye abamu tebalina masiki oba okitegeera ekintu ekyo kikoze otya kakati ekyamazima nga pulezidenti bwe yavuddeyo n'agamba nti emiwendo gy'ebintu egirinyisibwa masiki tetwazitunuulidde nnyo ffe temwazitunulidde obuyonjo bwaffe tubukuumidde nnyo mu kunaaba ki kunaaba ngalo lwaki masiki temuzitunulidde masiki emu kati yatuuse kusinga 10,000 oba 3 ate ogikozesa omulundi gutya waliwo zenalabye ezozebwa ati ekwoza naye nga ndowooza mu mateeka kyalabwe kati zandibadde zakukola ki zakwoza kati ekyo nakyo kigindi kirina okulowoozebwako nti ebintu ebyo obuntu obubadde bugula singi 5 nabaddireko ne mukwano gwange dokita Iralawo ayina eddwaliro ku Katalawo nanga nti mabega bubadde bugula siringi meka kati bwowulyanga akantu kamu kagenze ku 10,000 olabira ddala ng'ensi tekyali mu kisa eggwanga lyaffe liweddemu ki kakati nekitegeeza nti abantu obutale babuveeko masiki baziveeko mu butale masiki okujjako nga zize ku siringi 5 kwegamba kyogamba akasente kayitiridde kaleesa obuzibu okuba nti omuntu ali mu katale tasobola ku affordinga masiki awo notuwuliziganyiza ekirala emabega eyo twaliko mu biseera by'entalo waliwo ekitongole ekyo ekya Red Cross kakati walabanga ng'olumu kireeta ebintu oba engoye nekigabira ku baki kakati kyekiseera gavumenti yennyini eddire masiki ezo eddire eziwe abantu mu butale kale oba kaŋŋambe butale kubanga sijja kwogera ku bifo birala nze nvunaanyizibwa kuki okusinga butale ezibawe ku bwereere Red Cross egende eziteeke mu Owino eziteeke Bunnamasubi eziteeke Kajansi eziteeke Kyaluwajja mu butale ne Bunyolo n'eggwanga lyonna oba Jjinja oba wa babenga abantu abakola mu butale basobola okufuna saavisi ezo nga zakuweebwa buweebwa baki kati ffe abantu tulwane na bino ebirala ebyamazzi ebyo tulwane nabyo gavumenti ekyo kibayambeko ekyo kituyambeko kigenda kubeera kizibu olw'ensonga amagoba omuntu gafuna ku nnyaanya kizibu ate okugaza mu masiki 10,000 ate aguleyo akantu kamu kitegeeza abaala bakitegeeza abatafunye abatafunye kale gwe yakatwegattako tulina omukulu Juko Robert ssentebe wa katale akenda Masuba omukulu no lwaki twamuleese twagala twogere ku nsonga zino ez'obutale akatale akamazeemu ebbanga eriwera myaka 13 n'okweyongerayo kitegeeza amanyi kyakola era amanyi ekigenda maaso mu katale omukulu njagala oyongere okubanga otanyamu ku nsonga zino ebiragiro omukulembeze w'eggwanga abiyisizza ebyenjawulo naye simanyi gwenga gwe okubanga ofokasinze nnyo ku buyonjo mu kataleko abantu bo bagoberera ebiragiro oba babinyoomera okutwaliza awamu okusinza nabadde ntandika nti puroguramu eno ey'okukola ebiragiro ebyo yatandika lwakuna wiiki eri ewedde
olunaku olwo lwakaluba nnyo era walimu neŋŋumi abamu tebaagala kunaaba mu ngalo nga gwe obiteekawo nga nze mbitaddewo naye nga tulina ne ttiimu y'abavubuka batuyambako okulabika nti batuukiriza ebiragiro bye tuba tukoze eki kubanga tetwataddewo basirikale olaba nga ate tekikola nnyo musoso ate nga naye abasinga abamu babikoze abamu bajeemerera nga tetuyinza kubeera 100 ku 100 naye nga webutuukidde olwaleero ebitundu nga 75 ku 100 babadde batandise omulamu ogwo ogw'okunaaba mu ngalo nga tebakyetaaga nakugamba buli ayita awali ekidomola anaaba bunaabi n'abayagadde okunaabako mu ngalo yeesanga ng'akyamye ku butale kyekiri kye nagambye nti amazzi gakozesebwa nga mangi kati n'omuyisa obuyisa agamba kasooke naabeko muki kakati naye njukira nti tuli mu nsawo yaffe mwe tujja ki tetufunye buyambi bwonna sinalabawo ati siyandibadde eweereza obusa sanitizer ati sinegabira obutale ebyo bisoboka ebimu biba bisoboka naye osanga nayo erina obuzibu bungi kuba ndabyeko awo nga ekiseera kino yakakozesa obuwumbi 13mubuufu bwe bumukyamaanyi omukulembeze w'eggwanga wamuwulidde olunaku olw'eggulu gwadde mulundi gwakuna mu wiiki emu ng'ayogerako eri eggwanga ng'alaga obutali bumativu n'abantu abagufudde omugano ogw'okwongeza emiwendo mu butali bamaama nagundi balina tendensi kati bongeza amatooke ebbeeyi y'amatooke erinnye ebbeeyi y'amoogo erinnye ebbeeyi y'ebijanjaalo amata nago geeyongedde n'ebintu ebirala ebiringa ebyo naye ng'ekimwewuunyisa ye ng'omukulembeze w'eggwanga yeebuuza n'agamba amatooke tugalima wano tetugaimportinga muwogo tetumuimportinga okitegeera n'alaga obutali bumativu era n'agamba nti singa omuntu anaakwatibwa mu butale obw'enjawulo ng'emiwendo gino agyongezezza oba nga agyongeza kijja kubanga kimugisaako layisensi mu miwaatu omwagenda okuyitira okuba nga akwata abantu abo ajja kusindika ba spies ab'enjawulo bajje mu butale okuba nga beegulya ku bintu singa banakizuula nti ebintu bya bbeeyiko okukira ku byabalala ojja kubanga ogibwako layisensi ekintu kino okyogerako kigwe nga ssentebe kati ekisooka waliwo ebintu pulezidenti byalina okuwaako ebiragiro nga kiriwa nekiriwa nga sukaali omunnyo sabbuuni obuwunga muceere nti kiro ya sukaali badde egula 3,000 mu kiseera kino egula 5,000 oba 6,000 eyo etteeka seyalibadde lyakoze eki nga lyawedde dda lwaki terikola ku matooke ne muwogo anti ettooke ekisooka ye pulezidenti yagamba nti genda olime kati omulimi yamanya sente zatunda ki ettooke li kati bwali kuguza emitwalo 3 olina oddireeta mu katale bitunda 3 kitundu oba 4 okitegedde oba olabye ekiri awo naye bwabaawo okwebuuza ku bannabutale nti mulowooza tukole tutya kubanga toyinza kugamba kufosinga oli ayalimye ettooke lye ali kusuubuza emitwalo 3 kuba naye akatale wakafunidde kale kankiyite kulinga kwesasuza kasooli waabwe bwe bagula ebisatu kati bagamba katwesasulizewa olw'embeera neekolaki naye ebintu ebyetaagako embeera yeeyo kubanga ndudde ebbanga mbadde nange ndaba puroguramu abantu boogera ku bbeeyi y'amafuta gano ag'emmotoka wano ga 3,500 wali ganyi ebyo byonna birina kati okulabika nti pulezidenti atandika obbirowoozaako ti ebintu bibeere ne purayisi ez'enjawulo amafuta ati ekizibu kiri ye yakireeta kyegambye nkugambye nti omulundi guno omulaba nti ekikolebwa kyandibadde kitambula nga bwe kyandibadde kitambula ndabira ddala nga bwekityo bwe kyandibadde omanyi pulezidenti omulaba alabika abantu kale oba yateekawo nnyo okubeera nnyo kwagala abantu kankifuule bwenkityo okwagala abantu nti abaagala nnyo bwekyandibadde kubanga bwe tulaba ku mawulire bwogenda ngaerasa pulezidenti bata n'empologoma ne baga nti abantu mubeere waka naye empologoma ne bazikola ki naye ebyawano ogenda bisobola nnyo kwetoloola era leero gwe mulundi gwendabye nga abantu bonna kababe bana byafuza ab'opposition kababe ba gavumenti leero nga waliwo okubuulirira okwengeri etambula nga bulaba
ekyokuteeka wano kubanga agamba nti abamatooke ajja bajjako license oba kale bajja bagoba mu butale singa bagalinnyisa ekyo tekisoboka mu ndaba eyo ati kati bw'obagoba mu butale nze ndaba tekisoboka naye lwakuba awo yabuzeemu abantu tebanaba kwongeza nnyo matooke ago ekizibu kiri mu bintu biri mu maduuka ennyo sukaali sabbuuni munyo akaviira ku munyo kabadde kagula 5 eggulo kabadde kagula singi 300 gwalinnye mu nnaku 4 era kiki ekyagulinyisiza era kiki kubanga kibi ye yandibadde ateekawo amateeka n'ayogera n'amafactory nti kakira mufulumya sukaali naye mwagala kweno price ebintu birina okubaako amateeka kyekiri kye nagambye nti ye pulezidenti kati alagire abo aba division ne municipality ne sub county bakole omulimu ogwo kubanga amaduuka amatono license division zezikolaki zezigaga zo kati kyekiseera kyenagambye luli nti aba division batandika okutambula abasawo amazzi galuwa kubanga bajja kuzayo report nti walinga sukaali bamutunda 15,000 kati chairman ne town clerk balina okuteeka mu nkola bayambeko lwaki batuukirize ekiragiro kyani ndaba mwawo ng'omuntu gogenze mu dduuka omubuuza lwaki wayongezeza omusolo nagamba munaye nze bino ebintu gavumenti teyabindeetedde bulijjo bodaboda gye nakozesezza okubanga ebireeta bulijjo kubanga bodaboda tebannaba kubaako kizongezebwa bwe guli taxi ng'ogyeko taxi gye bagamba mutulemu abantu babiri oba bantu 9 kale naye tewaliwo bodaboda gye bongezezza ekyokubiri kyembadde nzirako emabega katono bulijjo division oba municipality oba sub county zisituka ne zisiba edduuka ly'omuntu olw'okuba aganya okuwa license ya 10,000. Lwaki division oba sub county oba municipality tezisituka kusiba edduuka ly'abantu kwongeza bintu eri bantu mu kiseera kino ekizibu bwe bunafu obwenkolaki pulezidenti ateeka okubanga embeera etambulye wamu n'abaki n'abantu nga bwebalina okubeera abantu bafeesi abantu tuli bakalubo ate abantu abasinga abatudde mu bifo ebyo abasinga ndowooza awatali byanfuna tebakolaki tebayingirawo baagala benyigire mu kintu kye bafunamu bamanye nti wano tulina kye tubbayo naye kitaliimu kubbayo tebalina budde bukubiriza abantu nti bannange mwerwaneko sinabalaba kubanga abantu tuwa emisolo obwana Morris mu kiseera kino kale emisolo twandiga nti gigira gisigalawo kuba ffe batuwadde tukola mu butale naye kyekiseera division oba municipality zikwate ku sente zetuwa emisolo zigule ebikozesebwa zibigabire ebifo ebyo byagambiddwa kuyamba kubaki kubanga kati akatale kakosa amazzi ebidomola 10 oteekwa okujja mu katale nga chairman oba wa municipality oba wa division ne bagamba nti buli naku batukozesa ebidomola 10 ye 2,200 tukozesa sabbuuni wa 5,000 ne bamanya nti enamasuba katubateekemu 5,000 owino katugiwe oba miliyoni 10 okitegere bunyolo kati tugiwe sente bweziti muyambeeko mugula ebikozesebwa oba bo babigule babituwe mu store tubenga tutambula kubanga bakyakiwadde omwezi gutya kakati bo sente ze babadde batujjamu ebbanga eryo lyonna zo zibadde ziragawa so nga ate banagenda okufulumya ebitabo maaso awo bijja kuwa ensaasaanya nti tubadde twenyigira nnyo muki kukola omulimu ogwo pulezidenti nagira ku makya n'agamba nti banaye engeri gye mwagaana okubanga mukendeeza ku miwendo gye nabagamba akekadde obutale njagala bubenga bukoze ki bugaddwa because tomanya singa ekirwadde kino kyoyongera okunyinyiintira mu ggwanga waliwo that possibility ey'okuggala obutale entambula nazo zibenga zikola ki ziggalwa kakati singa ekintu kino kituuka e Uganda nebaga munaye basente be munatusonyiwa obutale mukole ki mu buggale kikyolengera ekiyinza okuddako mu maaso namusebe gye bayite namusa eze ku nyooge etya omuntu singa anaabulwa wajja ekyokulya ekyembeera eya bulijjo ate nga bamusibidde awaka bwe guli ako kajja kuba katuubagiro kennyini wagenda kubeera wakadde akazibu wajja kubaawo akatuubagiro because bino ebintu lwaki tubyogerako sente bino ebintu tetubyagala bituuke mu nsi wabula ate bisobola okutuuka olw'ensonga njagala nkuwa example twatandika tulina omuntu omulwadde wabula waayitawo just nga wonaagamba nti out of nowhere abantu 8 engeri gye baweramu ne beegatta ku oli omu ne bawera 9 kati tomanya nga Ministry of Health bwekola samples ez'enjawulo olunaku luyinza kutya negamba nti ate waliwo n'abantu abala 2 abalabise nga nabo balwadde kitegeeza enamba beekoze eki
namba ebegezi so mu mbeera eyo obutale buggalwe ssentebe kiki ekigenda okuddako mugenda kukolawo kimwe ngaabo obutale kakati kisooka abantu tetuyinza kujemera biragiro bya gavumenti singa biba bizze singa bikiba kizze oli mutuufu naye kyemmanyi ku bantu ba wano mu Uganda naffe twagala nnyo okufunira mu mbeera ey'obuzibu akazigizigi ne mukozi advantage eyo kubanga kati bakuganya takisi ebeeremu abantu 9 ukitegedde naye era okyasanga takisi nga zikisa obuki obubindo bantu balwawo okwekubiriza kiri kyenagambye nti ffe mu butale bwe bayogera ekigambo lwali lwakuna zagenda okuweeresa 6 nga obutale obusinga tutaddewo ebikola byonna nga biri kiriya kakati nabano bannaffe abatakisi bagondere nabo embeera efaanana ey'ebiragiro eya gavumenti oba bagambye bantu 9 yes kiyinza okuba tekirina nnyo nange nkiraba takisi naze nendaba ababiri naye era ngaolaba nti era beeriranye naye wabeewo enkola ezigobererwa nti eddagala libeeyo mu paaka sabuuni abeeyo abantu bongereko ku buyonjo osanga kizibu tuyinza okukiwona kubanga kyetwesanze kyetutegedde ti abantu abo 9 bonna nga bwe balabise tewabaddewo omuntu wano mu ggwanga muki naye bwe buli obugayaavu obubaawo akati ssentebe ndabayo bano abatunda amatooke ne muwogo ne lumonde na biki emisolo tubaleke bagyongeze kyembadde ngezaako kugamba tetugenda bakwatako amazima gali nti nze mbeera mu katale tewabaddewo nnyo njalo akawunga omuceere sukaali sabuuni ebyo byabadde alina okutunulako naye kati batezeemu kino kigambo ky'amatooke bweguli amatooke sinagalaba nnyo mu ttabu teritooke libagambe muntu 5,000 weewaawo chairman akataleke kakenyinza okugamba omukulembeze w'eggwanga yagambye nti singa embeera eyongere okubeera obubi n'enyinyintira waliwo possibility y'okubanga ate public transport estopingibwa taxi ziyinza okustopingibwa bus ziyinza okustopingibwa ate ndowooza ne bodaboda otunula bannaffe ab'e Rwanda omukulu Kagame already public transport zastopingibwa wabula n'agamba singa ziba zistopingiddwa asuubira okubanga ndowooza ayinza okugunjaawo ate enkola ey'okukozesa obugaali obuno obw'okusutta abantu okusobola okukola nga batambulirako olowooza gwe nga ssentebe enkola eyo eyinza okukola kakati ebyo byonna omanyi pulezidenti ono Museveni ayagala nnyo abantu kubanga akwataganya embeera abalansinga awo okwagala abantu kuliwa kati balansinga eyo gyaliko erimu embeera y'obululu kati akwata naye bwotanga nga Rwanda yegambye nti beera wagenda ku 10 mmeka nti oba bwezo oba 21 oba 15 oba 14 zonna zebeesazeewo so kubanga nze sisuubirayo obugaali enkola ekyaliko obudde buwanvu naye transport okuyimirira kuba nabadde ninaako muganda wange Dubai eyo yandaze nge Dubai oyinza n'okulaba motoka 3 zezitambula zokka bo abantu bali mu maka gaabwe kubanga bo beetegeka kale mbufunze nze kyengezaako okubanga ategeera abantu balina okwekuumira ku ndowooza ezo ze babagambye takisizibuulira amateeka eri enkola tejja kujja kuba tetunazuula balwadde wano balwalira wano abantu ababadde wano bavuddewa Dubai era singa baali babasibiddeyo olubereberye osanga Uganda teyandifunye ki birwadde bino ekyamazima gavumenti eno kale erina ebintu ebigirema naye eyanguyiwa ku kintu kubanga singa bagamba nti entya tugenda kwekalakaasa buli opposition osanga gavumenti etaddeyo ki etaddeyo amagye mu bwangu ddala kati na kino yes fine ebadde yakyanguyiddeyo yakyanguyidde naye bano begambye abakola wansi singa babadde nabo basituse n'amaanyi nga pulezidenti gataddemu Uganda nsuubira ebadde ejja kuba bulungi ebyo tebyandibaddewo kugana kino ekyobugaali aleme kubanga abalaata yabadde abalaata tekijja kukola ati yakyogedde mu ngeri yagambye nti ate buyambako n'abantu okukola ki okukola dduyiro kwegamba nakyo ekyetaaga ekyo kiweekiri naye nga tebuyinza naye obugaali sinabulabawo nnyo kuba egaali ziva bweru bandibadde saawa eno zetubalabako obulwadde nga sinabadde njagala ompeeyo omukisa